Sebo. Wangi sebo. Nze bampita mukunja wa BTFM program Sisimuka era mu ndobeso. Yes sebo. Eh. Kakati ekyamazima nafunamu obutakkaanya ne mukyala wange ne tulwanamuko ewaka eyo. Ne mulwana? Twalwana ne mukuba. Kati ate musajja kyalwana n'omukazi ate n'akuba omukazi bakyabakuba. Mukulu Mukunja bibaawo. Kati mwafuna obutakkaanya? Twafuna obutakkaanya ne tulwanamu. Naye n'anoba n'agenda ewaka. N'anoba n'agenda ewaka? N'addayoko ewaabwe. Kakati ssaawa ya leero njagala kunnyamba Mukulu Mukunja. Manye omukyalo oyo oba akyanjagala oba akyasobola okudda mu bufumbo bwange. Kandi sikutegedde, ki ky'oyagala okumanya? Njagala kumanya oba omukyalo oyo yankyayidde ddala oba akyanjagala. Kati gwe lwaki tomukubirako n'oyogera naye? Mukulu Mukunja. Nze ennamba zange azimanya ate era njagala kumulobesa. Gwe lwaki tewamukubiddeko? Anti nze wenkuba essimu. Takwata. Olaba ennamba gye nakusindikidde. Yanazaala wange. Maama. Kati ezange tazikwata, kati tulina kudda ku nnamba ya nazaala. Kati twogere ne maama. Nedda, nedda, aa. Toyogera na maama, toyogera naye. Ate lwaki ndaba gwe ye yalibadde omwangu? Mugamba gwe muwala we. Anti ŋŋamba tusooke twogere ne maama, ayinza okwogereza muwala we n'akkakkana. Nedda, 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 nedda. Yogera na gwe mukubira omugamba oyagala muwala we gwe oyogera naye. Mukyala we yaani? Nanfuka. Nanfuka, kale beerako ku ssimu. Esimu ogiwulira? Wendi. Ogiwulira? Togenda mubireekaana. Hello. Halo, sibyota nno maama. Ndi ssebo, naye nga sikuwulira bulungi, yongera ku ddoboozi. Maama tompulira? Kati ntandise okukuwulira. Kakati mbadde nsabako ku Nanfuka oyo nga nina bye njagala okumuyitiramu. Oba gwani ate? Mbadde njagala omumpeeko yajja kunnyonnyola nzaani. Mbuulira gwani. Maama tonkaluubiriza kubanga ebintu bino ye yaŋŋamba nti bwe mba nkube ku ssimu yo ojja mumpa. Wali nkoledde ekintu kino, mbuulira gwani. Ye yaganye okumutuwa. Wangi? Ye yagambye nti tayagala kwogera na muntu yenna. Owaagi, omwana wange alina ebizibu, bwe mbuulira nti gwani. Anti kaakati Ese. nze ndi muganda wa bbaawe. Osiibye otya mutaata? Bulungi nnyabo. Wasiibye otya nnyabo? Ndi ssebo. Kaakati mbadde nsabako omumpeeko. Walibadde ompa ku muwala wo, twogereko naye kubanga nina bye njagala omuyitiramu. Naye bbaawe kati ali ludda wa? Oba ggwe oli muganda wa bbaawe? Mbadde njagala njogereko ne bbaawe. Anti kakati kye ŋŋamba maama. Ese. Ekya bbaawe mujja kutuuka ku mu kwogera, naye nze mbadde nkyayagala mbeeko bye njogerako naye. Gwe mpa bbaawe. Nze ensonga nja zimaliriza. Wangi? Nze ensonga nja zimaliriza. Anti kati maama. Wangi. Kati nange onneeraliikirira sisobola kwogerako na muwala wo. Ojja kwogera naye naye ku ssimu ye. Nze essaawa zino engeri gy'onkubidde njagala kwogera na bbaawe. Kaakati gwe gwe oba omaliriza naye? Ssebo. Waali wano. Mumpe. Wangi? Mumpe. Ssebo yogerako ssebo wuuno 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 aha. Agamba atya maama? Maama talina buzibu ogamba otya ssebo? Endi nnyabo muli mutya eyo ali atya oyo? Ombuuza ali eno ali atya? Naye lwaki tofuna nsonyi musajja ggwe? Eh? Olye enkoko olye n'eggi toswala na kuswala. Omwana wange Maama, mwese toddayo okumubuuza onooyambula n'oyambula omwana kati ate neebuuzisa omwana Toyogera ebyo maama, toyogera ebyo maama, ebyo bye tuzzeemu maama ate. Kudda wuwo tagenda kudda wuwo tosobola kwagala maama na mwana ekyo nkisayininze. Bannange maama. Kiro kikaaki ekyo gwe n'oyambula n'oyambula omwana kyova olaba ebisiraani bibagoberera buli kaseera. Kyemuva Toyogera mulwanagana ebyo, buli kaseera. toyogera ebyo. Toswala. Toyogera ebyo bannaaye, kati ebyo byaki? Wambula wambala empapula zonna n'oziteeka wali neza omwana wange ozambuse nedda taata sigenda kukkiriza. Maama kati biki ebyo by'otandise nabyoyogera bajja kukuwulira. Bakuwulire bakuwulire nze nkooye okuluvubana. Beerako n'emmisi, beerako n'emmisi. Tewambala empapula tewambala empapula. Bituzeemu ebyo. Tewambala empapula Swala, wewakana. swala. Gw'oswala kati ky'oba okola weesonyiwe omwana wange. Kiki kye tuliko wano? Mpapula zaki? Za sente oba za sente? Empapula. Empapula. Oba baziyuza buyuza. Baali babala nga baziyuza. Mpapula zikaaki? Ziri ku mmeeza, ziri mu kyuma. Oba ziri mu fayiro? Ezaafuuka z'amawulire naye ng'alina kano akatabo butulo baana basoma exercise book. Kati lwamubala empapula n'asigaza amawulire. Eno ye radio namba emu. Radio namba emu. Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda simanyi oba senga zoba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti? Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko ggwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala? Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja we nzijidde afubutuse emisinde, abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino, yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku radio. Yee, nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli? Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.